nina mikwano gyange abali mu NRM nze siri wa NRM nenyina mikwano gyange abali mu NRM challenges ezimu ze basanga nange ze nsanga songa ensonga ebayisizza mu preaching the gospel of unity si preaching gospel ya hate ekisinga otuluma ffe abanyarwanda abazaliddwa e Uganda nti abantu abasinga spreadinga gospel ey'obukyayi be bannayuganda abali e Europe abali Asia abali mu America abaafuna obutuuze mu ezo ensi. It's shocking. Munnayuganda ava wano n'agenda mu America n'agenda e Bungereza n'alimba ziri ensi zonna nga bamukijjanya e Uganda n'afuna obutuuze mu America n'afuna passport ya America n'afuna eya Bungereza n'afuna eya Germany. Kati the same munnayuganda ate yagamba nti Gashumba sina right kubeera wa Uganda. Kati waliwo omutumbaavu omu kisajja kibeera ttaka eyo kirina omutwe gulinga ng'embizi sijja kyogera nnya lyakyo ne mukitegedde. Teri muntu aspreadinze gospel ya bukyayi ya promoting amawanga nga kisajja ekyo ekisajja kyekyalumu kyekyava ne kigamba nti Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi afiiridde Kenya nga kikola ki nga kiriya. Wiiki ewedde twakoze studies zishookinga nti bwe twogera mu Uganda there are over 17 million smartphones, milioni 17, nga kitegeeza nti bwe tujjako abaana abato abalina smartphones bannayuganda milioni 13 message bazijja ku masimu. Kitegeeza nti omuntu bw'akosa Facebook n'akosa Twitter n'akosa Instagram okuspreadinga that gospel of hate etuuka mu bantu abasoba milioni mmeka 13. So tubayise wano kubannyonnyola nti rights ze muyina naffe ze tukola ki ze tuyina. Ate ekirala bannayuganda nze neewuunya omuntu akyabelievinga mu mawanga. Nze sikeerangawo okusalawo nti ndi Munyarwanda. Ndi very proud by the way being a Munyarwanda. Ne sikeerangawo okusalawo okubeera Munyarwanda. Nga nammwe bwe muli Abaganda, bwe muli Abanyankole, bwe muli Abasoga. Ffenna tuli b'amawanga ga njawulo naye kitufuula abamu tukalinga passport eriko the Republic of Uganda. Teri Muganda, Munyankole, Mukiga, Mugisu alina passport eriko ggwanga lye. Ffenna tulina passport eriko the Republic of Uganda. Nga kitegeeza no matter where we come from we are all Ugandans. Kyewuunyisa ensi nga America. Mwena mumanyi Barack Obama yali president wa US. Taata we yava Kenya 1982 n'agenda okusoma mu America. No, not 1982. No, much earlier. N'agenda mu America okusoma. N'atuuka mu America n'akwana omukazi omuzungu ne bazaala omwana gwe bayita Barack Obama. America nekkiriza omusajja omuddugavu ofuga ki neffe wano everyday tutrendinga mu tribes. Ekirala challenge endala gye tuyina ng'Abanyarwanda abazaaliddwa mu Uganda, waliwo click mu gavumenti eno deliberately etatwagalira ddala. How? Munnayuganda azaaliddwa e Uganda okufuna national ID kifuuse kizibu nnyo. Osanga omwana azaaliddwa Engoma, azaaliddwa Masaka, azaaliddwa Lwengo atalina attachment yonna ku nsi gye bayita Rwanda ne bamuma national ID lwaki bw'afaanana ab'emitala. Bomma munnayuganda national ID financial oba omucripplinzi kubanga tokyasobola kufuna sim card, tokyasobola kugulawo account mu banka, tokyasobola kutransferinga ttaka teeka mu linnya lya muntu mulala nga tolina national ID. Abakozi ba gavumenti bali mu immigration wansi awo bafuuse ekirala. Actually basettingawo ne special desk handling Abanyarwanda. Ng'ate ekyewuunyisa mu Uganda muno mulimu amawanga amalala nga mu Uganda mwegali ne mu nsi endala gakola ki. For example abakonjo bangambye 60% abakonjo bali Congo, 40 eri Uganda. Naye omukonjo bw'aba yagala passport ku immigration tebamugamba nti leeta ebbaluwa ya Kabaka wezire mu mbere. Otegera ndowooza ekyo nakyo kiri wano. Kino njala bannamawulire nkibalage bulungi mukitegeere nti bwe twogerera eggwanga eriyitibwa Abanyarwanda mu Great Lakes region tuwera milioni 10 mwaga n'ekitwawula kiri bwe kiti. Omunyarwanda azaaliddwa e Uganda oba owagira NRM, oba owagira People Power, oba owagira FDC, president waffe yabeera ono. Omunyarwanda azaaliddwa e Uganda president wabeera Yoweri Museveni era akalinga passport eriko the Republic of Uganda. Omunyarwanda azaaliddwa e Rwanda ono ye president we bamuyita Kagame.
Ffe ensonga z'e Rwanda tuziwulira nga mwe muziwulira. We have no attachment to Rwanda. So mbasaba namawulire ensonga eno mugijjeyo nti Abanyarwanda mu Uganda mwe bali, Tanzania gye bali ne Congo gye bali. Omunyarwanda azaliddwa Tanzania ono ye president we era akalinga passport eriko the Republic of Tanzania. Afembayo Abanyarwanda bazaliddwa Congo ono ye president waabwe. Mumpulire. So njagala ekintu ekyo mukikole ki mukijjeyo. Ate ekirala mu Uganda muno there is no special tribe. Don't be fooled. Wano twali ggwanga liri unique. Kubanga abamu mbalaba mwerimbika mawanga ne muza muli bakitalo nnyo. Okiraba. Tewali ggwanga liri unique kubanga ffenna mu byalo gye twava waliyo bilaterals. So there is no unique tribe. Omuntu bw'aba ng'amba nti eggwanga lye lyanjawulo mu ndagayo application nti Omuganda yagikola Omunyankole oba Omugisu oba Omutoolo. Zonna zi Instagram ze muliko zi Facebook zi Twitter bero be bazikola ki? Be bazikola. So tubayise nga tubasaba mulage banna Uganda nti no matter where we come from, we are all Ugandans. We are all Ugandans. Ekirala Baganda baffe bangi bali mu makomera. Ebitongole by'abambega mu Uganda kasita bikuzuula nti oba obadde oyogera n'abantu b'e Rwanda bakuyoola buyozi. We twogera tulina Baganda baffe abali mu military police detention e Makindye. Bamaze mu mwaka mulamba tibatwaliwanga mu makooti. Omusango ogubavunaana guli gumu bubafaanana ab'emitala. Mumpulire. Ffe tugamba tewali muntu ali waggulu w'amateeka. Oba Omunyarwanda azizza omusango mu mutwale mu kooti avunaanibwe. Mumpulira ndowooza. Sente ku Banyarwanda abazaliddwa e Uganda tebalinnyangako na katuna boda y'e Rwanda. Mumpulira bawulira buwulizi. Naye kasitolinya baasi nga zikyakola kasitolinya baasi n'otuuka e Katuna ng'ofaanana Gashumba national ID yo nga aba immigration bagiconfiscatinga nga bagikujjako nti bagifuna otya. Bw'oba olina ne passport ne bagikola ki nga bagikujjako nga bagamba jangu ogijje mu nnira. Olutuuka mu nnira bakwetolooza paka lw'okola ki lw'okoowa. Mumpulira. Basically but frustrating. Mumanyi unemployment rate mu Uganda eri 84%. Banna Uganda Abanyarwanda nga mu abatalina mirimu nabo bayiiya nti afune passport agende Dubai agende Germany. Ono ayogerera wano yagenza okulinewinga passport ye abajega bawo ne bagano girinewinga immigration ne bagiconfiscating. Nze abagamba dadi wange yafuna passport yasooka 1974 yali agenda Roma ne France. Nennaku ezo olwo brother wange yali agenda okufuna passport ne bagimuma ne bamugamba nti gwate okufaananya eddala ab'emitala. Ne ŋŋendayo ne mbagamba nti nammwe mubeeremu ak'obuntu. Muggyeko erinnya lye comparing ne Frank Gashumba ojja kwesanga nga amanya ga maama wange n'agakisange ge maki ge gamu. So omulembe gwa Idi Amin banna Uganda bali comfortable funa passports. Naye omulembe guno it's becoming practically impossible. So njogedde ku kintu ky'abannaffe abali makomera, njogedde ku kintu kya national IDs eziwambibwa, njogedde ne ku kintu banna Uganda Abanyarwanda abamibwa ki passports. So kyembasaba mbeegayiridde gyenkomezza enjiri y'amawanga mbi nnyo. Genocide y'e Rwanda yatandikira ku njiri y'amawanga. I think 2 years ago mujjukira attacks ezali South Africa. Try mumpulira ndowooza. Ate wano mu Buganda tewali family mu Buganda etalimu Munyarwanda. Kino nkyogera nga ntya Allah. Okuva ku office esinga obunene mu Buganda mwetuli. Ate kino kankibagambe situliva wano. Tulinganga abaddugavu mu America toligoba muddugavu mu ki? Toligoba mweru South Africa. Tuli wano forever and ever. Ate mbeegayiridde temutandika okuleeta olutalo provoking anga gonya mu nnyanja. Ekyo kankibagambe. We are peace loving Ugandans. Twagala emirembe ne twagala lukwaga kiita kujoogebwa. Akajoogo kakoze eki kayitiridde. Oyo omutumba avoye gwe mbagambye yali ettake. With the help of our ancestors tugenda kumukomyawo wano. I can tell you with the help of our ancestors and our friends ajja kudduka neta he will run but he won't hide. Tosobola kusinziira mu nsi buli lunaku Gashumba Munyarwanda mupulira ndowooza. Nze ndayira nga ntya Katonda siina favor n'emu gye nalifunye mu gavumenti yetu.
naye abantu abasinga balowooza nti tufuna favor muki mu gavumenti eno. Mpozi ekintu ekirala, nkubira omulanga gavumenti manyi ne bambega mwe bali wano, ensonga y'abavubuka mugikwata empola. Abavubuka bano bemulaba beekalakaasa anga mu finding out lwaki abavubuka balina anga eno bukambwe. Era nze ekigambo kino kyempulira kibo bayita hooligans. That's wrong. Bano abavubuka beekalakaasa, they are not hooligans. Tulina ku finding out lwaki abavubuka beekalakaasa ne batuuka ku mbeera eyo. Ekirala nalabye General Tumwine ng'agamba nti balina credible intelligence reports mbu bino byategekebwa by'okwekalakaasa. Mu nsi ezaakola Tumwine yali badde alizayininga kubanga minisita wa security ISO, omulimu gwa ISO ku gathering intelligence, police erina kye bayita crime intelligence desk enoonyereza ku bisango oba enoonyereza abagenda okuzza emisango. The so-called rioters abayokya Kampala yonna, bino ebitongole ebirina okunoonya abazzi b'emisango byali biriwa? Mwe bannamulema bali badde mukola ki? Bubuuza. Ate ekirala Tumwine nakulabye ng'oli mukambwe ennyo ng'ogamba we are going to shoot and kill. Mugende